Acho chali ku lifestyle tugenda maso kubanga tuliziganya nze waso Emmanuel. Muli mutya mwina abuli muna akadeko wayo no berango tulaba ku lifestyle okola chamanyi nyo. Webale nyo kutumideko era nkubuzzaako buli omu woli webale nya akadeko tugoberera. Okay, fi ya mutoni ayirobuzibwa manyi nyo. Ola nae, ola mtu miangama konti bo ingira mwe bitu bya drug abuse. Ebisele bisinga kizibu nyo okubisi matuka. It takes quite some time okubanga oyiwona. Omwana ono bambi embozi okubanga ali drug addicted zatandika ngezo okusaga ezafiye. Embozi zafuma last year. Yetula babu omwana mulenzo ono bawe katisinga atawa na haraja na banange mnyambe. Omwala agenda, omwala tapuse. Ni watu kano ukwa ukana ngeemboze zitinga na zigamba. Nti ono, fiye, ya rani kwa kunyua akayaga, ya rani kwa kunyua mwenge. Tulida kawe mabeganti ya genda kone mu bine mitu ya rehab, okumutereza muko. Ni watu kwa akomyeo. Of course, ni alabi kanti akomyeo, ila mbadenga mula miziki na situnga atambla. Na ye, wetoke dakati, ono garu, ayembeira sinunji, azemo kubanga atuali wa rehab, okumali mieze mila libidi. Tagenda kubanga labika kwa community olweso nganti omwenge kuchachagule medeko then in the depression ya muruma nyonyonyo ona depression ya muruma olwezo gama depression kari yifude vawa so kachabyo na unabane vizubinji nyo ya lista na agwa ichochimu mkugwa nebawe na agwira kedalumu kasele mabiga kawe mwabimanya binje biatu ukao bawe ne ino sinaro izibade wakati wa fiye ne cuts zesizo kubanga zimuza wansi omanyo kubanga bade sitaba kasitu kwa wasta to maze myadde omwaka mulamba numano kirida ate kutaka you know ebisele singa chino chijja ko nya abayimbi banji ne kibacha kanya wote bade basta ebisele bisinga bwe bavako bwe bagwa they become depressed obulambo bono ne kila sono chikukolobere cho kunyo mwenge ya chiga na belanga tacha ina nnyo cha inza kutandika kudamu kwekolerawo anonyeza comeback yine badabada ina nakaima kipeta squeeze kare mien katambude muko na embera yokubanga anyo mwenge embera kwese vitamiza tamiza embera galagala yereso obuzibu okubanga ekola ki mchakanya so bwe kutubeguli ali mu rehab bane mwongere kwa kamusabira yekati chapuna tuganti agenda kumale banga miezi ngebiri ngataliwo oluvanyuma tako meonga ali set okudamo ibira bawagizibe katusabe because this is now maybe the third time nga agenda mu rehab nadda agenda mu rehab nadda okujja ku mwengo okujja ku biragala it takes some time waino kubawo kuyambibwa ennyo no aberekeddwa ko manager wabanyikiddwa nga Nisha main manager Nisha akwasaga nyo bulambwe ne family ye ne bana abantu be ne bambeera mu kubanga mutwala mu rehab ono no si kabade mu rehab ne bawo yatwalibwa ko mu rehab ye karsati ya duka kudusi aga matembere mu rehab mbinyo karsi ne yemba yamba nga aliko control ya Pastor Wilson Bugembe ogenda okumaliza nga smart to rehab nga komyo era katusa akole emirimu gye mpola mpola nono katusabe ataddeyo